ku nnyinimu kwentudde nga bw'ataabeere Walugongo kanaabeera Kabangala. Omulombe ogw'envulungo teguyinza kulayira mulenganguwa kuwanikayo mitembo mu ntembo naddala ng'ebadde eteese bulungi. Wadde bagamba mulaala si mirembe, munnange era ennyanja eradde tekubula jjengo, naye era mbatabaala. Kale kubanga bagamba ow'emirimu gye teyeetereka omubazzi w'enseke akeera ku biwondowondo, ate era ow'emirimu gye teyeetereka Kasenyanku bw'atyo naye yeewalaawala n'enkuuze. N'obuuza kizirankalira kiki ekimuleetedde okwewalaawala. Yenze Musisi Geoffrey Munnabusiro nkonge ya Muvule n'antagwira kyeya kimu kiwoowoolo munyogwavu atalina amazzi talya saava omwana ow'Abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi w'olulimi Oluganda mu nsonda lulimi eno ey'ekinini empoomera ennyira enyumira abantu okwetolola Ssengendo Nnabulamu. Nkenze nga Namukengo bwekenga muli agujuba ng'ajja akaalakaala n'akajongo. Kale nno bw'eba ng'ate eri ebeerako kyebonere esobodde okubeera ng'egujulagujula ku kirumbirumbi ate olwonze kubanga matu ga musambwa nakugambye yeekwata ku kibalaga nange nfiira ku ddene anti bagamba omunafu afiira ku ddene ensanafu efiira ku kigere kisajja n'ogamba nti ekifiirako egenda ku kyetiika etwale nandiki. Kale alwe nasomesa ku mannya ag'abalongo abantu abamu baasigala tebagategedde. Kale baasigala tebagategedde ne beebuuza, baasigala beebuuza nga bagamba nti omukulu omusomesa munnabyabuwangwa Munnabusiro amannya gano ag'abalongo gaddinganibwako gatya? N'amannya gano ag'abalongo engeri gye gaddinganibwako munnange gasumbuwa bangi okugaddiriŋŋanya awo weewali entaanya awo wokawokawoka weewaviira ddala akatyabaga awo weewali enkeka konze awagenda ennyondo munnange ate tewasigala nkeka. Konze nja kuggumiza niwe kinaba kyetaagisa kalerya nja kukasoweka nsowekewo okwo akalerya sobole okuggumiza. Amannya gano ag'abalongo engeri gye gatuumwamu bangi gabazannya naye ate bo abalongo nga bo n'enzaala yaabwe nayo bangi tebagimanyi. Kale konze bino neeyamira ddala emisana ttuku kuba agenda emisana agaanirwa kamunye gy'obeera enkoko azirya kiro agaanirwa naye nja kubitoddola. Amannya gano ag'abalongo gajja gatya era lwaki tufunamu engeri ebyawulamu tufunawo engeri ebaawulamu kubanga ate abalongo bwe bazaalibwa nga bombi balenzi ago tugayita maddugavu. Si kye kyokka ne bwe baba bazaaliddwa nga bombi bawala ago era tugayita maddugavu. Manyi nti kati abalasangeye munjegese ebirozo oba muwawudde agatanyeenyezebwa muyaga musobole okuwulira bino ate mubeere nga mubikkuta mubitegere bulungi ate era bibakke mukakasize ddala nti ddala wamma Munnabusiro tasengejja asimba makuuli ge tuyita amaddugavu ogategedde. Babeera baana abalongo abazaliddwa nga bakikula kimu muwala na muwala oba mulenzi na mulenzi ago tugayita amaddugavu. Otegedde muwala na muwala oba mulenzi na mulenzi ago Omuganda agayita maddugavu. Nabanyonyola n'ensonga enkulu lwaki bayitibwa maddugavu kubanga bano basobola okwegatta ne bakula akabi akanene eri ababazaala bakadde baabwe ababazaala Naalongo ne Ssaalongo. Olaba Naalongo ne Ssaalongo ate bwe bagwa mu ntata naye ng'entata eyo era eviiridde ddala ku baana ng'evudde ku baana. Kale nno babeera bakwegendereza nnyo nnyo tugayita maddugavu olw'ensonga eyo kubanga baba bassa kimu bateesa kimu. Bagamba maama katumubuze ensimbi ne taata ne ziwulira ddala omuba nga mwabasobya zibula. Maama ne taata tubaddeetera emitawaana egitasalako emitawaana ne gyeyungira awaka mwe mulaba kubeera nga tebigenda bulungi naye ng'abalongo bano amaddugavu ge gabaleetedde ebintu byonna okugozoobana. Otegedde. Kale nno byensomeseza ddala somesa ensi eno obuwangwa Oluganda ndumansi lusaasaane lubeere nga lubuna ensi eno. Gwe naawe bw'ofuna audio ng'eno erimu obubaka naye n'ogituulira oba n'ogisiimuula munnange oli mukodo
bagamba gundi mukodo amma n'embwa bannange embwa weetuukira okukusaba neekutunuulira wadde bagamba ssemutunulo gwa mbwa tegumalako munnange tegukulobera kumalawo ky'olya gwe n'ogimma munnange embwa neekutunuulira nga gwe oli ku mummonde naye nga toyinza kugamba nti kangimenyereko ngiweeko eryeko n'osiimula odiyo ng'eno erimu obubaka obuyigiriza ensi naye gwe n'ogiraba n'ogisiimula oba n'ogiraba n'ogiyitako buyisi obeera ddala wantuulambi ow'entuulambi atuula embogo mu maaso n'omugamba gwe kiki ekikuyinudde si gwe kweyibalanga ate omusimbwa atabaala kuba bwe ensimbwa zinamukubira mu lutabaalo n'agwa ebigo nga zimuvulunga olwavulubane nga ate nabembeza okw'omwezi nabusiro bino nange ebindeetera okufuna munnange embeera y'ekiraza mwoyo otegedde ekiraza mwoyo nekituukira ddala okuba nga ate kiri ekyomuwulu ayimba nti ndibula naye amaddugavu agategedde kakati ate ameeru abalongo be tuyita ameeru be bano nga omu muwala omu mulenzi ago gaba meeru kubanga baba tebateesa kimu ekikula si kyekimu era ago baagayita meeru ago ge meeru wabula era njagala nkutegeeze singa bazaalibwa nga bombi balaba abaana nga bonna bombi liri balongo oyo asoose okufuluma enda ya nnyina yayitibwa waswa kale naamugoberedde n'abeera kato singa bombi baba balenzi so bwe babeera bawala asooka omulongo asooka ne tumuyita babirye ate omulongo addako ne tumuyita nakato nga bawala ku bawala era otegedde ebyo nebibeera nga byawukana bityo wabula singa aba muwala na mulenzi era asooka afuna erinnya eryawaswa wabula oli omuwala bw'aba nga yazzeeko era asigala nakato era ne bwe baba nga muwala yasoose omuwala abeera babirye oli omulenzi asigaza erinnya eryakato kale omuntu akusunsulira ebintu ebyo ogenda kumugjawa mukemba ki gwe mugenda okusasula mu Nabusiro okubeera nti nno asunsula ebintu ebyo okufaananako ate mutemulansiriŋŋanyi asunsula ebikankanyiga naye okunakwagala kwa lulimi namwe mweyagalire mu lulimi lwammwe mulwagale nnyo mulwagazise n'abaana era temulukyawanga soma abaana abalongo enzaala yaabwe ensengeka yaabwe yamannya engeri gye gajjamu wabula bwe nali nsomesa omulundi guli nabagamba nti nno mu bitundu ebyo ebyekyaggwe n'ebiriraanye embalama z'ennyanja eyo Nalubaale abamu gye bayita Victoria nga gy'obeera n'abakyala Victoria yagikulira ebitundu nga Bukunja Buzaama ne Bugolo abantu b'eyo kato bamweyitira Ttenywa Buzaama Bugolo Bukunja Kyaggwe n'embalama genda eyo kato bamuyita Ttenywa kale nakato ne bamuyita Wuuja nakato bamuyita Wuuja naye ng'ate era nga bw'omanyi nti nno ezo mbuubuuto ate eryessaza ate liraanye nnyo obwakabaka obulala ntegeze essaza ly'Ekyaggwe bo bwe bamuyita Ttenywa bamuyita Ttenywa ate bano nabo Wuuja ne bamuyita Wuuja otegete kyokka waswa babiri agamannya bw'ojja mu Buganda eno munnanga amannya ago waswa ne babiri nago gagenda okujja mu Buganda gava Busoga waswa ne babiri nago gagenda okujja mu Buganda gava Busoga gava mu Bwakabaka bwe Busoga eyo era gajja luvannyuma nnyo kyokka twakyusamu bukyusa kubanga ate baabe Busoga waswa baali bamweyitira Wayiswa bamweyitiranga Wayiswa ate ng'erinnya eryo n'okulibbula baalinga balibbula kale kwe kugamba baayituumanga ate n'abantu abalala abataazaalanga ku balongo nga tebaligamba nti lino tulisoosowaze nnyo ng'erinnya ly'abalongo naye nga n'okulibbula balibbula oba oli azadde abalongo oba tazaala balongo nga bayinza okumuyita Wayiswa n'ogamba owa naye ffe mu Buganda tumuyita Waswa twakyusaamu naye nga nkugambye gye gaava otegedde gye gaava otegedde bulungi gye gaava naye mu bitundu by'e Buddu amannya ago Waswa ne babirye go gaali tegamanyiddwa edda ennyo Waswa ab'e Buddu baamuyitanga Siŋŋoma ate babirye nga bamuyita Naŋŋoma Naŋŋoma naye Siŋŋoma ne Naŋŋoma byayingira mu Buddu okuvya ddala eri mu Bwakabaka bw'e Bunyoro
kubanga ate ab'Ebunyolo bo bateekangako yisingoma, bateekangako ennukuta eya yi ne bagamba yisingoma, yisingoma, kubanga ate mu Lunyolo singoma bamuyita yisingoma. Mujjukire mukulu wa Kabaka Kato Kintu eyayitibwanga Lukidi Mpuga Yisingoma. Ekyo kyekyokulabirako ekirungi kyenyinza okuba oba okubajjukizaako awo. Kyenyinza okubajjukiza. Naye abalongo bwe baba bazaaliddwa nazze ku tto tulabye abalongo otegeere engeri gye badding'anibwako okuva ku asooka paka ku oli asembayo, kubanga bino birabika ng'abantu bibazannya ate bibasumbuwa okukamala era ne babeera nga bandedereza muludde ddaaki ne munkuulamu omwasi konzo owa bw'ozigamira enkadde ne gy'ozimba ekulema. Otegedde abalongo nga bamaze okuzaalibwa be tulabye ekikulu ekyo nga tukirabye, abaddako oba bano abaana bajja badding'anibwako nabo balina amannya ababaddako, ababaddako balongo balina amannya agabayitibwa ag'enjawulo n'omanya nti bali balongo abazzeeko abeera Kizza. Ate era njagala kutegeeze erinnya lino Kizza teriboola muwala na mulenzi, togamba mbw ate Nakizza. Mu balongo ekyo tetukirina. Kizza oba muwala oba mulenzi. Kamya wano tukyusamu ne tugamba nti waba muwala aba Nakamya, kubanga ku balongo adda ku balongo ye Kizza, ate adda ku Kizza ye Kamya oba Nakamya. Kubanga nkugambye Kizza takyuka, asigala Kizza oba mulenzi oba muwala, kati adda ku Kizza ate Kizza adda ku balongo. Kamya oba Nakamya, ate adda ku Kamya oba Nakamya n'abeera Kaggwa, era ne Kaggwa takyuka. Tosobola kugamba munno ate Nakaggwa, awo ate liba linnya ddala, kuba waliwo amannya agali mu bika nga siga abalongo, naye Kaggwa asigala Kaggwa. Kityo awo tukyusamu ne tugamba nti Nakityo. N'olwekyo bw'ova ku Kizza oba Kizza odda ku Kamya oba Nakamya, ate bw'ova ku Kamya era oba Nakamya ng'abadde muwala katugeze, awo ate n'odda ku Kaggwa. Bw'ova ku Kaggwa oba Kaggwa ate n'odda ku Kityo oba Nakityo nga muwala. Kati bw'ova awo ate n'otuuka ku Kiteerera, ono era oluusi tumuyita Kitooke, Kiteerera oba Kitooke. Ekigambo Kiteerera mu lulimi Oluganda luli olw'edda kitegeeza ekitooke okwasuulibwanga obubi bw'abaana abayonka, kiyitibwa ekiteerera. Ekiteerera okitegedde? Kale n'olwekyo erinnya Kiteerera abantu abamu tebaagaana kubeera nga balituuma abaana oba okuliyitibwa, naddala nga bakuze baali mutuuma muto, bagakyusaamuuko ssebo bagezi ne beetuuma Kitooke. Olw'embeera eri gye nkugambye ndowooza ogitegedde, kubanga basuulako obubi bw'abaana. Kati aba atya okulyeyita yeeyita Kitooke, takyatula mu Kiteerera. Kale no bwe baba balenzi ate bakyayinza n'okwetuuma amannya amalala. Abantu b'ensangi zino abavubuka balina si balenzi bokka n'abawala bamanyi okuddibya amannya gaffe gano ag'ennono ne beetuuma amannya nnya. Mulabira omuntu nga mulongo naye nga tukimanyi nti mulongo, naye lwaki mukweka amannya gammwe? Lwaki mukweka amannya gammwe? Abalenzi n'abawala bonna basobola okutuumwa erinnya Kitooke oba Kiteerera awatali kusosola, libakwatako bonna era balyetuuma nga bwe liri, tebakyusaako wadde. Otegedde? Kale nze ŋŋenda kubateera wano, naye mpozi omwana gwesibagambye y'oli gwe bayita Kigongo. Kigongo ye mwana asooka addibwako abalongo. Erinnya eryo liggwayo nti Kigongo balekirere abaana b'engo. Bano abaana abalongo baana bangu, baana bangu kusinziira ku byafaayo. Naye waliwo n'abatuuma amannya nga Nansukusa bwe tuba tuvudde ku mutendera ogwo, naye nga olubu lw'abalongo ddwo ndukugambye. Bannange bw'okalakata eddiba olireetamu ndoliro. Ndowooza bw'okuba ekitakaaba ate ggwe okaaba. Munzikirize neesuumuse era neeyiringise ng'omumpi akkirira emasiira.